ababaka ba nrm abaali mu lusiriki ekya nkwanzi okumala sabbiiti nnamba abaakubaganya ebirowoozo era ne basalawo ku bye balowooza nti byakutwala eggwanga mu maaso mu by'enfuna sacco ne demokraciya ebyasalibwawo baabisomera bannamawulire eŋŋoma mu disitulikiti enakaseke ng'ekimu ku byoke ekaluluko okusimba mu mugongo eri abo abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze nga bali ku kaadi y'ekibiina to support the cons the nrm constitutional amendment proposed by sek at the Chobe retreat to provide for lining up as a mode of election for internal elections and primaries yeah. eyes have it kino okyakolebwa okukendeeza ku migozo bano egize egibeera mu kamyufu k'ekibiina okukendeeza ku nsimbi ze babadde basaasaanya mu kulonda sako n'okukendeeza ku bantu abeesimbawo kubwannamunigina oba indipendensi nga bava mu kibiina kino olwaleero twogeddeko ne sentebe wakakiiko k eby'okulonda mu kibiina kya nrm dr tangodey okumanya oba nga mwetegefu okutegeka akalulu ak'okusimba mu mugongo ng'ekibiina bwe kyasalawo basazewo tutugendeyo neyo stemymbai ektiwagala sente tutandikire ngaobuddebwabula agamba nti akalulu kano kayinza okwongera ku muwendo gw'abantu abagenda mu palamenti nga tebalina bibiina oba aba independenci singa beesanga nga akalulu kano tekabayambye dkr tang alowooza nti ensimbi ezikozesebwa mu kalulu k'okusimba mumugongo za akweyongera kubanga abakozi abakola omulimu guno balina okuba nga bawera twagalayo bakozi bangi mu managimenti eyo tuyinza okukozesa ssente nnyingi

kinajjukirwa nti tangoodeoyi yali o ekyankwanzi ng'ebirowoozo bino bisomebwa wabula bwe tumubuuzizza lwaki teyawaayo ndowooza ye bw'ati bw'atuzzeemu naye musik tetubadde ne saawa ne ucoas coucas lwakuba secritary general ye nannyini yabadde ababuulira kunankane yalayininga tetuna sloot waddekimu nayefe nga electrol commission tugezezzaako okutuukirira aboogerera ekibiina eggwandiisirizo lyakyo sako akabondo k'ababaka paalamenti ak'ekibiina naye nga buli omu ensonga eno ageesambanga nnaaswi bwe yeesamba engalabi tangagamba nti mu kiseera kino obatandise okukola embalirira ya ssente ezeetaagibwa mu kalulu kano era ng'ebimu ku bye bagenda okukola gwe okulaba nga basomesa abalonzi okwogera n'abeegwanyiza ebifo kisobozese okulonda kuno okubeera okw'emirembe jumakiria ntv ya kaungezi